nga tufunikira omwaka guno. City Sites Limited mukusobozesa okutuuka ku kirooto kyo ekwanjulira omuzigo Ntayi Plus. Mu muzigo Ntayi Plus buli kakadde k'osevinga okufuna ettaka kakuwa amagoba ga mitwalo 24 gye mitwalo 2 buli mwezi. Ate gwe akyasigalidde mu nteekateeka yaffe ey'okusiga ensimbi emanyiddwa nga FBI kakuume nga kayonjo, omukisa gukyaliwo anti buli mugabo gw'obukadde 2 gukuwa amagoba ga mitwalo 4 mu myezi 6 n'omukisa ogw'okwewangulira ekyapa ky'ettaka. Ng'ennaku z'omwezi 3 Desemba bwe tugenda okukuba akalulu munnamukisa yewangulira ekyapa ky'ettaka. Ate gwe ayagala okumulako omwaka ne poloti, City Sites Limited ekusaliddeko ku bukadde 2.5 zokka. Jangu weefunire poloti. Okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 noti 4 6 oba noti 7 9 9 ne noti 7 noti 7 6 oba jangu mukono ku ofisi zaffe okulirana Stanbic Bank ewandegeya KM Plaza opposite ne Shell, so nga ate ne mu Kampala wakati Kafumbe Mukasa Road Ebenezer Building okumpi n'Owino. Happy New Year, Happy New Year, may we all have a vision now. Nafiirwa ebintu byonna ne bifa obukadde 3 ne bifa ne bijja ate ne baddamu ne banziba obukadde 2 awo nesigalirawo ate n'abaana bandimpadde baafa. Kayizi yafa, Nabuuso n'afa, mugundi omuzukulu omulala n'afa, siinayo gwenina naye talina ssente. Tubadde tuyita mu mbeera mbi nga n'okusuubula tetukyasuubula, tutya okusuubula, enkuba ebikuba, obutungulu bufa, ennyaanya zifa, nga tubadde tetukyasuubula nga tusuubulayo buntu obutono okubeererawo. Naye tubadde tusoomozebwa nnyo okuva lwe kajja, baakokya ebintu byaffe ne bifa nga bingi. Naye tuli basanyufu nnyo olwa Chairman Bwanika. Mukama mwongere omukisa ne Kabaka awangaale. Chairman akoze yeebale awangaale. Kululire ku kaliba nga bamusitule nemulekedde Katonda kubanga byonna yabikola kubanga siffe mu linnya lya Yesu. Tuli basanyufu nnyo okulaba nga batuzirizaawo akatale kaffe. Era twebaza nnyo Chairman Bwanika. Tweyanzeege kuba twali tetukisuubira. Ebbanga lye tumaze enkuba etukubye nga tuli bweru ate libadde biseera bya nkuba. Naye tusanyuse nnyo, tusanyukidde ddala. Era Allah mwongere obuwangaazi. Wakiso district okulaba nti mukoze omulimu guno mu budde obutono ddala. Enkuba etonnya, abasuubuzi baffe wabweru wadde wabanyigiriza naye akaseko kakomyewo ku matama. Akatale kalina ebizibu bingi nga bwe boogedde. Naye ndowooza mpola mpola tujja kuba tukola ki? Tutambula. Neebaza abakulembeze nange bane mutukola bulungi. Buli we tujja ne mutuwa information zekyolo twala ku town council eyo ne tulaba nti tusaawo ku mbeera. Nsonga y'amakubo agyogeddeko naye olunaku olw'enkya naddala abeeno wansi mu matooke eno era muganda wange mwe musooka okukola amakubo mu katale era abasuubuzi babeeko ne bayita era muteeke amakubo buli omu werina okuyita era enforcement ejja ssaawa yonna. Ne bannaffe bano bategeezezza abakomyewo wano waggulu nti mulekewo abantu we bayita okulaba nga ensonga yonna etambulira ddala bulungi nnyo era n'okulaba nga buli omu omudaala gwo gw'oyitako oba oteeka ebintu byo tobiwanika waggulu ate tobissa mu kkubo. Tusembudde okaba kwali kunene ng'akatale kamanze okujja. Katonda atuyambye nga tukolagana n'abanywanyi nga bwe nabagamba kuno bwe kuba ssente za gavumenti ziriko ntono nnyo ezisinga zivudde mu mikwano gyange bentuukiridde ne bannyamba. N'olwekyo abantu abo buli ali waali afukamireko abasabire eyo gye muba muli kubanga nange ng'omu nandibadde sikisobola. Kaakati omulimu guno gukyalina ebyokukolako naye tuzudde nga mu budde buno naddala season ya Christmas nga mulimu n'enkuba bwe tugamba nti byonna tubimale abantu bajja kubonaabona nnyo.
abakugu bwe twabeebuuzizzaako baatugambye nti bwe munaabanga muli cooperative nga muwuliziganya bagenda kuba nga basobola okugenda mu maaso nga bakola nga mwemuli. Ate tukomyewo guno omulungi etteeka ligamba okukwata ng'ofumbira mu katale oba mu katale oba tukusasipeninga myezi 3. Kati this time etteeka baagala tebaagala balina okufuluma akatale. Ayagala kufumba yena alina okudda mu section y'abuntu bwe bafumbira oba afumbire waka emmere agireete oba agende wali ku kiseminti wali waggulu naye nga tafumbira wano. Tulina okukkiriza teri kirala kyonna kyayo kyakatale kano kujjaka amasigiri abantu amasigiri ge baleka muno fasobo babikako n'ebitundubaale ebitundubaale biringa petrol kugamba walina okuba waaliko ekyatuukako sigiri ng'esigadde muno omuliro gukwata ne gutwokya ne gutumalawo bassebo. Amanya Musinguzi Anne, Vice Chairperson. Musinguzi Anne. Abakyala baffe ab'omu katale mwongere okubakubiriza. Buli muntu wajja mu katale okupangisa omudaala ng'omanyi omudaala gwo we guyita ne gwe gwenkana. Tuve mu by'okwongera okukookerako ebintu n'okuziba emidaala ne bannaffe abali wabbalibbali basobole okufuna omukisa bakasoma nga babatuukako. Amakubo tugeesonyiwe tugaggyemu ebintu. Muli bulungi? Nagenda n'enseenene. Ebigambo tebigenda kuba bingi nabagamba ba town council ng'ate yeesolooza obusuulu. Nga sinaba kusaba kwebaza management ekuliba owoolugave sinafuna lipooti mbi ku bakulembeze babatwala. Banaba babakoze bubi nga mutugamba ngala nnyo olugambo oba mwabaki ekimu ku bizibu ebibatawaanya ŋŋambo ate buli muntu n'awulira ekigambo n'asaluka n'agenda oba kituufu oba kikyamu muve mu ŋŋambo mukole munoonye ssente z'abaana bammwe. Buli aleeta olugambo mugobe omugende tulutwalire ewammwe. Okubeebaza tukolagane nabo bulungi. Neeyanza nnyo akatale nga tebali mu politics. Kituyambye nnyo ebigambo badde babimbuulira buli kimu naye ne baga nti mugume era bambaddeko nnyo. Ssentebe sewokwa ne bajjajja bammwe nze sijja biyingiramu ebyabajjajja. Kati naye abatidde agamba mbu ate yogera ate kuba n'abatunda ebyobuwa 48 Nalumansi Beti alina 51 Namugerwa Harriet alina 52 Komanjeri 56 Kigongo Manjeri alina namba 57 Nalinda Rachel alina 58 Nabuso nga Mama Vike yapangisa namba 7 Nanyunja Ruth alina 69 Namanda Joeli ya 68 Najemba Aisha apa naye mulimu abalala etuusa okuyiga emirimu omuzadde yandagada akiteeke mu mwana we agambe jangu olabe sente kisitiba naawe benagiramu asaanira kuge obuganda bwonna. Mulaba olususu maama wange nabosa namulanda
namwesi akola Mukama yambesa. newunya neŋŋamba Mukama yambesa ebbanga nnyo. lyonna. kati nina 2 Chaja. Abe kano kabenda kalamu oloke nagulwali kafa.